الحمد لله الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا وجعله هدى وبشرى للمؤمنين ومعجزة خالدة إلى يوم الدين ومحفوظة من التحريف والتبديل. قال الله تعالى في محكم تنزيله: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أوصيكم وإياي بتقوى الله كما ذكره عز وجل على موسى عليه الصلاة والسلام: وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. وقال أيضا على آدم عليه الصلاة والسلام: فقال له قل نهبط منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي. أو كما قال الله تعالى على محمد صلى الله عليه وسلم: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أسنزي ومتفوق سنزي يا الله سبحانه وتعالى أملز وفاواني للدمية يجابرون جمموه نابابي ثم صلى الله عليه وسلم بكم بك محمد صلى الله عليه وسلم نكبنا أبنا تامر يكون كلي وكتوس الله وفروار زنغا كنسينو عندما نبري جيك سوكو كويس بجلان سجيم يا كلامي لغانا كتيا الله سبحانه وتعالى. الله يغنب موسى عليه الصلاة والسلام: انتو وما تنقموا منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. امبرا يونا ببانجزي أبو الله باغامب موسى غامب باري بامقبير دينغة تنمي أكسلاموكا وابولا بدوكا شبابو شفلاو naba kama mwenna mwina kubera ku Allah wa mwe bichina gana nasara woku tutta mugambe Allah nturabbana afrigh alaina sabura watawafana muslimin. Allah gamba Adam alayhi salatu wassalam tukulna habitu minha jamia muve wendi mwenna mugende munsi nefa imma yaatiyannakum minni uhuda. Ije mugenze munsi temugenda kukola ngabe mwagala muina kubera ku Islamu alhuda hiya alislamu. Allah kwe kuvayo na agamba Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nti walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum. Muhammadin kulamira era nkola nawe endagaano eyo banno gye baakola egamba etya wa iyyakum an ittaqullah ugamba abantu babere ku Allah waawe kibaita kutya Allah hiya an ta'mala al'amal ala nuri min Allah kwe kuwangala nga byokola byonna Allah yakugamba bikola taruju thawabihi ngekiri emabego yagala mpeera bwana abakusse wa an tatruka maasiyatihi noleka byonna byomanyi nti bimunyiza ala nuri min Allah ngoyina wasomye nga tabyagala takhsha iqabihi nga kyotidde nti ajja kukwokya bana bakusse
ايش هي التقوى. ومع لا يفترى على ذكر ربي ولا يياس لخدمته ولا يسلم لغيره وكوانغا لانغ امبيرازو ودايه و الله مانغو ngane mwomo utambulo inadhikiri joko zesa obo kubachapati obo vuga motoka obo likuboda o inechi gambo cho chiku sembeza ku Allah chibaita takuwa chibaita takuwa ayyashtaku ila khidmatihi kama yashtaku ljai'u ila ta'amu wa sharabu kwe kuwanga lango inacho ya galo ukuleka Allah chikubareko ngatiwana kuna aza Uruwana nyote kawo chote kawo karebo gere chonga bali mukunaza chibe tatakuwa Gwetola ba Allah batu nyumiza abavubuka bali musaiti batauba Allah baga man tawallaw wa ayunuhum tafidhu min ad-dam'i badda ye wakawa wenga maso gabo gavamu amaziga hazanan ensonge bakabye banakuwaza alla yajidu ma yunfiqun tafunya cha wa Allah wafira ejo atatakuwa katimbala midokti Allah subhanahu wa ta'ala tuzako kusali lombeka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yajjanu abusalam bwe mulim na abusome sampola na abuza abasalamu nti muina che munamvunana singa tuna jamaso ga Allah ne baddamu nti ballagta otusiza ناكم الله انت اللهم شهد الله ناوي جليلا قد بلغت الرساله وبكم ونانغ ابوم بوده ناركو السلام غبلي اوضح من الشمس بويو لفوكسينج انجوبا ومانا ومو توتا صبرا كوغامبا كوكوتاما انت انجوبا تجيرينجرا بواتو يركو السلام Gwebiyo ya kalu okuongera mubi yongere mkururuo Neri ya ebikule myebikule makururuo Na yobu silamu buli awdahi Bweyo gerera Toyina choja kuongera mune bonaba na mageza agenka na wa Toyina chogena kujamu Bwebwandi batu yobu silamu bweta ago kuongera mu Yandi batu dekali mageza itu wa Anas ibn Malik radhiallahu anuhu Yelina njini rulimi Yakazi zanga ba sahabi ebintu ebyenja olubibatamanyi. Naganti inna Allah qad qammala hadha ad-din. Ad-din yenu basalamu Allah yajijuza. Toyina kyogenda kuleta uleme kisingana gwoba ofunza obwongo. Khutba ya fe bi idhnihi ta'ala. Egenda kutambulira. Obulaka jevwa abazadde bo bakoze kubana. Atenga waliwo muliro ogutagambika abazadde musudde obulaga jevu obutagambika kubaana abaana basomera mmwe gye mulowooza nti wali akalungi omwana wangala n'omuntu atali mulungi omwana ayina byalya ng'omuzadde alaba omwana ayina ennyambala gy'ayambala nga kitaawo akyali mulamu Nimwela bilanti ya ukubana Eye generation yenche gendo kuwa tobu silamu mwenga mfunde Allah kwe kuja mkulani ngari very restrictive nyo Naba nyonyula chiche baito omwana Allah kunyumizo omwana ngatona mfuna Musule iti wa shura Aye yana muwa munana Allah ya kunyonyula omwana butiabu wajja Era butiabu wa mugaba Allah ya gamba nti lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi byonna ebiri mu ggulu n'ebiri mu nsi zembikutte bwe nti yakhluqu ma yasha ate bwe mba ntonda ntonda nga bwe mba njagadde yahabu lima yashau inatha waliwo famire mwendeeta abawala nga saagala azaale ku mulenzi paka lwalifa ويهب لما يشاء الذكور والوفام لمن تيكاب لنزي نتاقين كزالة كموالا والدنوم أو يزوجهم ذكران وإناثا ننفام لبين بابا ولا نابا لنزي نمتبكرا ويجعل لما يشاء أقيما ننقوين كموسي نتاقين كزالة مفقر والفا والله كنجمزان قبا يابانا توبا ينا كما جز
era abantu bangi mu nsi mwe bali nga balina ne ssente nga tafunanga wadde mwana mulema n'abamu mwe bali nga bakulembeze baafa tebalina baana President yali atwala Tanzania kubayitanga mwalimu Julius Kambarage Nyerere yafa talina mwana ate nga si mwavu waliwo omuddu eri akulembera ssente zammwe ez'eggwanga bamuyitanga Mutebire yafa talina mwana President wa Sudan talina mwana kati Allah mwana ya mugaba amukunyumiza mu ntandikwa butya bwa mugaba naleeta aya eyokubiri جسانك مسؤولية وبقرة الله يقول من توا على المولود له بري النار مونسي نقوى وصو مشالا نوم الظالم وموانا وموانا الله مفنانا كوكوي رزقهن وموانا يوغين مريسا وقسوتهن وموانا يوغين كموانبزا بالمعروف ngoteka mwecho choi na koru sobozi olabu wakula kwa mwana gena msule iti waburuji olabu mwana Allah guatu njimiza akula genti abana abamanyi era Allah jaro ndoro mwana angamulera mpaka lwa mkuza katibu wabanga mkua degwe oteko kubera mwegendereza nnyo ngokole ebyo Allah byayagala okole ku mwana ekisookera ddala nga mwagala tuwona omuliro gwa Allah ku baana baffe oba abaana abatobe mulaba mu nsi taalimuhum ddin mulwane nnyo abaana mubategeeza Allah waabwe فاعلموا انه لا اله الا هو بلينا غمسم مكرر مكبو مروان نياتا غيران ياسين زبوا الله يجا يا بسجي يا بغامبا انت يا ايها الذين امنوا بسجي ما بكرزا قوا انفسكم mulwane nnyo muyambeko emyoyo gyammwe okuwona omuliro wa ahlikum nara yambako famire y'okuwona omuliro yali agambadde wa tivi agambadde kulya firiji kyategeeza mu ekyo baana bano kubayambako kubalaga Allah waabwe gwe tokwatibwa nsonyi mwana w'omuto ali mu ssomero lya St Mary St Muzeyi bali Gayaza bali mu St Wambizi omwana n'asoma essaala y'okulya emmere ng'omutabulikyo ni mu nnyumba otunudde wabula oyagala mwana kuyita bigezo bya siniya 4 omwana n'asoma essaala y'okulya emmere y'aba katuliki omutabulikyo n'ekirevu nga wali owulira ayi Yesu emmere yaleero emmere yaleero nsaba emberere yaddembe emberere yaddembe nga muli ogaludde amaaso enkya bw'ofa n'ovaawo ogenda kuleka kyewaka abasiraamu mwe muli musaala n'oleka abalabo ku tivi era n'obawo ne sidi ez'okulaba ozokusaala enkya bw'ofa n'ovaawo maama w'abaana omulekedde biki ebyo musiraamu n'osaala essola bbiri mu nnyumba ye yaisha naye ng'abaana bali ku tivi balaba n'otakwatibwa nsonyi abaana be waleeta mu nsi allah agenda bakubuuzaako mbaka muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwe kuvaayo n'abajjukiza ekigambo kikulu yagamba nti kullu mauludun yuradu ala alfitra buli yenna mwana azaalibwa n'aleetebwa mu nsi muno aleetebwa ku bubumbwa bwa busiraamu naye bano ababazaala ohumu yuhawidanihi aw yunasuranihi aw yumajjisanihi be bagenda babakyusa n'amufuula omulokole n'amufuula mungu mwema n'amufuula omusamize amaka mwe bawangaalira olaba bwakikulaze akulaga abaana oteekwa okulwana ennyo abaana babeere ku ddiini
abasilamu abasinga sola ze musala muzisala lwa famire bakitamwe zibabasomesa boba gosalira lwa kitao lwa kito yamba ko mwana ayigire ku gusola echo kubiri Allah chagendo bavuna na kubitonde ebyo bemulabanga abana abokusaga abali awo al infaq lahum au an nafaqa omwana okumuliisa oba okumulabirira mu mbeera emuwa obulamu obulungi eyo nafaka erimu emirundi ebiri olumu bategeeza kusumulula ssente olumu bategeeza mmere eyina infaaku naye ate allah bwe yaleeta mu sula eyitibwa bakara yakisimbirako ddala essira n'abalaga nti ategeeza mmere yaga nti wa ala al mauludu lahu rizquhun eyo rizuku nakira si maarifa mukuŋŋaaniramu buli kyonna ky'omanyi nti riziki kyengera kiyamba omwana naga rizukuhun yenna eyawasa omukyala n'amuzaalamu omwana oteekwa okuliisa abantu abo gwobaliisa abava ewaka n'ogenda ku woteri n'osasula emmere nga tonnagirya nibakusiikira ekyennyanja kikyo musajja omukulu akola mu paaka otalina nsonyi n'olyengege buli lwakutaano ya mitwalo esatu omuntu omu ewako balekedde 15 n'osumulula ekkanzu nibakuwa esowaani woteeka amagumba sowaani nejjula bakuwona amazzi nibakuleetera obunyaanya n'olirako capati n'obagamba seeka nze yingini nga bwenkola bwemmira naye ngaewakolesa 15 mu baana 8 olina ensonyi rizukuhun muddeyo ewaka ng'otutta kanyamako abaana badde ku masomero balowooza bagenda kulya ku nyama n'eddadi naye oddayo ewaka ng'olina nyama yo haafu yiyo ne basiika ennyama ng'olyawo ganudde amaaso haafu erimu ebifi 12 oyagala ebifi 8 omuntu omu n'omira ennyama n'obuuza ng'ofuluma nti bonna bafunye oyagala kusesema balye ku eyo basajja bakulu abali muno emirulu mwegendereza allah agenda kubookya otwala ewaka matanga mataago toyagala mu mazzi ne baleeta ekikopo ky'amata mukulu watwale ng'olyawo ozinze amagulu olina abaana bato baakagalaba watandika okunywa amata ku obote 1 n'oganywa obote 2 Idi Amin onywa mata ono omusajja atulimu emyaka 3 onywa mata n'oleka omwana wa yevula n'anywa kyayi omukalu wabula n'oleeta edduwa subhanallah subhanallah n'ofuluma n'ogenda allah agenda kwokya abavubuka ababooda abali muno emirulu n'ogenda ku mambo omusajja asaala eswala 5 ne bakuwa mambo ya 2 ate balina okuwa supu ebbali ow'okuwuuta n'olya muwogo wa 14 omuntu ogu olinga ngaekizibu n'oddayo ewaka ng'otutta 14 bayiye oyiyiza 3 omuntu omu olina ensonyi muddayo ewaka nga mulina amagi amafumbe mu kkanzu abaana bagala bagayugira mu ngoye n'obayitako ng'omubbi n'oyingira ekisenge n'okubajja erisooka n'oli eryokubiri n'ojja gataliiko nfuufu ng'oli mukambwe nga malayika subhanallah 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 ne bonaagireeta emyaka 10 wa ala al mauludu lahu buli yenna eyawasa omukyala n'amuzaalamu omwana rizquhun ogenda mumuliisa wa kiswatuhun ogenda mumwambaza bilmarufi kyolinako obusobozi abo baana oyo abakunyumiza muhammadin sallallahu wasallam yazaala n'awangaala n'abaana b'embulungi bwe yali akugaziiriza ensonga y'okuliisa abaana yakugamba nti al infaqu lahum bitaalim abaana abo obaliisa with knowledge toliisa nga bw'oyagala tunuulira abaana bo bana abato abaana abapitu abaana abapisiri bwe naaleeta muwogo n'erumonde wa wiiki anaabakolera gw'osobola mulya
gendo leta mmere omanyezi mba abana choli sango chimanyi waluwe mmere jetuwa abana nga tujagala mumanyi chibaita energy giving food nuwa we mmere jetuwa abana nga tujagala mkarishiam bana gumamanyo olese rumonde wanaku nyaba na bavula bagana muri abatya nagama kumere yo nanyini muya arete mmere wakasi mchara okendolo ndere mmere yaba na ibajamu ojirete niyaba na bavu mula norete bijanjale ndebe biri ne mukene ne muogari mchinya bagenda na mmure kawo toi nansonyi abibana ensonga yokusatu nga mwagala tuwona omuliro gwa Allah ku baana abaana bano mubalage endyo zaabwe mwe bava ekyo kimu kye bagunjira na kyabaana amanyi taata w'omuto amanyi nnyina omuto amanyi baganda be mutaata w'omuto amanyi jajjaawe negwa abaana oluwummula nga bagenda ku biici babadde mu kuzunga ebbanga lyonna kati baddayo ku mmande omwana oyo bw'ofa agenda kutegeera kitaawe gwe tokimanyiiko nti Abdul Muttalib yalwana nnyo ng'akyali mulamu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ategeere famire ye ne bamwanjulira mwana muto ne bamugamba wazali bw'oli mwana mulekwa wajja mu nsi nga kitaawe yafa maama we yafa oyina emyezi ena naye ogenda kutwalibwa kale olagibwa entaana y'ennyoko waali n'akwatwa Jaafar bin Abdunnul ne Abu Bakari ne bamuwerekera ne bagenda entaana weeri eyo gyalambula mulambo guli mu ttaka ate gwe alina jajjaawe ali mu kyalo oyina ensonyi omwana amanyi ba booda amanyi ba anko amanyi baani tamanyi lulyo lwe eyo ngunjiro y'abaana ensonga eyokuna nga mwagala Allah atuwezza ddeeriramu abaana bano munoonye wa we bawangaalira era baani mikwano gyabwe almaisha wattazif empangaala nabaani aboogeraganya n'abaana kyekireetera omuzadde alimu obwo ng'amanye zadde abasilaamu mwe mulinga w'opangisa waliba amalayo abeetunda genda namirembe abadduwe bali basulawo emmanji ku basumaali naye nga bamalayo abeetundiraawo genda emakindye bamalayo babeera ku makubo okuva ku makya mpaka kawungeezi naye ng'ate bomusulaawo omwana ono wa siniya 4 bw'alaba abantu abo omutendeka ki era gwe oli mugumu mu paaka eno gy'oli nti omwana eyasigadde emakindi alinaani abaana bwe bawangaalira nabaani mikwano gyabwe mbaka muyaleetera ennyambala muyaleetera entambula zaabwe muyaleetera hizaabiya baani bano b'omubuuza oba b'omutuma nabo singa olina weyagala okutuma omwana abamuliraanye aqulu ma tasmauun astaghfiruhu wastaghfiru llah innahu huwa alghafuru rrahim wahuwa albaru almajid نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أبيتيبوا أبانا بتو الله سبحانه وتعالى okumanya amanyi nnyo abaana alina omwana gwatunyumiza mu sura eyitibwa buruugi oyo omwana yataasa umma so nga bw'owulira ekigambo mubaka kyayo nti
Allah yamunyumiza na amugamba ntikana malikun fi man kana qablakum. Eyo story Allah yamunyumiza Muhammadi yali mabega nnyo nga ne ba Muhammadi baba nabbi abasinga tebannabaawo ye mabega ddala. Naye story yerimu omwana ayogerwako omwana yayamba umma ejjudde abasajja abakulu erimu abazeeyi erimu baminisita erimu bani mwana muto nanunula umma. Kati abaana balina rolo nnene mu nsi muno. Ky'ova olaba omwononefu eyaleese ekisiyaga bwe yalabye nga mmwe abakulu musobola obbigwamu n'akiyisa nnyo mu masomero atega abaana. Oyo omwana buli lw'omukwata n'omufunza n'omukulu oba omumaze gwe tolina maanyi gagenda kwerekana muwala wo bbanga lyonna ne temulina nsonyi. Amasomero gennyini awali obwononefu wali abaana bammwe. Omwana n'ayambala ekipale kya damage nga woli olaba ninga emyaka gyonna gye tuvudde emabega ffengeza engoyi tuzimanyi ng'engoyi z'abalalu. N'abasiraamu mwe muli wano nga wazza okyambadde ez'okusaala oyambale ekigoye ky'abalalu ojje mu jjuma naye omwana wa sini yafa akyambala kyonna nga kiyulise n'onyuma. Omwana wo w'obuwala ayambala sikaati nga n'ennika erabika n'osirika. Omwana oyo enkya bw'ofa ogenda kulekawo ki? Kati Allah aleeta omwana eyanunula umma mwana muto mufune ekyokuyiga nti abaana b'abato nsonga nnene eri obusiraamu bw'oyonoona omugigi ogwo oba oguse. Buli lw'olwana ku baana oba olina obusiraamu. Abaganda y'enjogera gye batera okuleeta egamba nti emiti emito gyegikumiza ekibira walawula lusugaraun lamuhuliku lakum. Singa si baana bammwe bato bwe mwandizikiridde ensi yandikaze. Eddiini entosobola kubeerawo nga tiwaliwo basakisesa abato abo mpaka kwe kuvaayo abakubira ttooki mu baana abo. Ekyokuna nga mwagala tufune abaana abalamu enkyago n'aleka mu nsi naawe obeere mugumu bamusiŋŋaane buli omu ng'abuuza niyoyo omwana waani weetegereze nnyo ani gw'ogenda okuzaalamu omwana ono gw'ogenda okulekera umma. Kubanga n'omulimi alima ennimiro bw'aba agenda kusiga kasooli oba ebijanjaalo omuntu alina amagezi agenda kuba agriculture officer n'ababuuza ettaka lino linaabala kasooli ne bamugamba ettaka lino lyetaaga binyeebwa. Si buli mukazi atambula nti bamuzaalamu omwana. Ekyo mukiyige. Si buli kyeru ekirina ebiviiri nga kirina n'amahipusi nti kisaana okuwasa. Nammwe bakyalamu abali emmanju kino mukitegeere. Si buli musajja ayambala empale nti bamuzaalira. Ng'oyagala okufuna abaana abalamu noonyaani gw'ogenda okuzaalamu omwana sallallahu alaihi wasallam gwe teweetegereza weyajjanga baana be. Oyo Khadija bintu Khuwailid ayina ebitendo binanga bibye. Kanat jamilatan yali mukyala mundabikanga mulungi. Yalina ekitendo ekyokubiri muwallidu yuwallida yali ava mu famire enzaazi nga famire zaabwe bazaala mpaka amuwasa ayina abaana be mukaaga ate naye n'amuzaalamu abaana mukaaga. Yali ava mu famire ya nsa ya mpisa. Genda otunulira Aisha radiyallahu anha muwala wa Abubakari. Abubakari ayogerwako buli kirungi yazaala omwana ono yennyini bwe yali agenda okuwasa omuwala gwayita Mariyatul Qibti teyamulaba ne bamutendera ebitende ebiri ku muwala ali mu Egypt mu Misiri
baka tuwala bie famire mulimu omu wala alichino mwala murungi musiramu mukakamu nabi wandi wasizomu waloyo na yungula delegation ya bachala bagende bakole research kumwana nabagabwe mtu ukwayo munonyeze bino munonye bino munonye bino oyo mchala ya azaro umuwana gubaitama Ibrahim gubagenda na ye Madina nafa Allah na asibe njiwa na umwezi uleba jamuja na ye mchala abagama mugende munonyeze kuyo muwala mundabi bino wamanga mulabama gezi gafamire bali bakulaga obusiru obuli mu family ezimu tetuwasaawo muina family yewa mwene P1 yabale bokuyita temuina yo wadde wa P7 eyo tebawasaayo oyinza okuba nawe kanyini agenda okuwasa wabona abona ebbanga ne P4 bala bebirevu bize ne bakola ebbaluwa nti sula agenda owase nababogwako sale yalemu P1 lwokuba ayina amahipsi ogenda kuzalira umme ekizibu omwana abere mu kirasi emyaka 9 kubanga yava wakati w'ekire kunensuwa ne bazaala ekidomola kwe kwetegereza amagezi ga famire bwe muba muwasanga mwagala abaana abalamu munoonye famire zirimu ensa empisa al irdi waliwo famire nga basajja babi bawemuzi batemu babbi awotibawasaawo ne bwaba ayina ssente okutaasa abaana ne wabawo famire nga bayina emize egy'obutonde bayina shayatini eziri abantu bali baabantu awotibawasaawo nimwe muyina ekizibu obeera ovuga taxi yo oli mupaaka wano ne baleeta omuwala avaaluwa omwana yenna ng'atunulanga eri envu n'ofuna ennamba y'essimu n'otandika okutokota n'omutika n'olubuto obadde ozzeeyo eggulu mugenze bbawoowa owa boda yakugamba gwe owasassaala nti ye lwaki tewatubuuza mbooyo bali abantu ng'ekiro ekyo ky'ogenze yasuza azadde akasezi ogenda kata obuteebuuza oleetere umma abaana abalamu abaana bali ku makubo awo ba kifeesi tolowooza nti abaana abo basuubule ogenda okunoonya ennyonga enzaalibwa yaabwe bambi omukyala bawamba muwambe mu katale yali agenze kyawaggoonya ne yebaka ne sula olwava lino agenda neekawalya tamanyi lubuto lwani omutuufu n'azaala kifeesi yali awazunga nga mwagala okufuna ezzadde eriramu sooka onoonyaani gwogenda okuzaalamu omwana si buli kyeru nga kirina amahipsi nti bakizaalamu era si buli musajja ayambala empale nti bamufumbirwa ekyokutaano nga mwagala tufune famire ennamu ezigenda okutaasa umma nga umma eno mwe mukaddi yemuvuddewo mulwane nnyo mulwane nnyo mulwanise obwavu mu maka gammwe obwavu obususse buleetera abaana okufa n'okulalanga ekyo mbaka kyabakubiriza buli sola ya maktuba buli lwogimala teweerabiranga dduwegamba nti allahumma inni audhu bika min alfakri walkufur allah ntaasa obukafiri n'obwavu omwavu taba na nsa omwavu alyanga ekizibu mwavu abeera mu kuswazibwa omwavu ne bwayambala bamwegaana n'ojja ku mukolo ng'omukolo gwatudde dda nga gwosembayo omwogezi n'abagamba kasi mutuyambe otuyambeko amazzi tewali naye nga wakatuuka ne suuti tolina kyogenda bayamba mu ntebe zaabwe osaana kuleeta mazzi obwo bwavu obwavu buleetera abaana obutakuwulira abaana ziwera ssaawa nnyo tebannaba kunywa kyayo enjala ebaluma omwana n'afuluma nga tayambadde na mpale n'agenda atandika okulonda ebyuma afune essente za paani omutabuli kimwa oli otunudde
nosinga no mana wapiwa nu na kubuza nti kabaya oina mu obudoneriyewo notunulira mwana wo mtabiri cha kuita kabaya amanyiga kugwa tata wenga ine chirevu chikoma wano ulwan so bwavu tulabye abana bangi nga bafumbirwa nenga makago omutabuli chingo omuzadde omwana ali mukwanjula banneiba nebaza jajja gundi neiba nebaza faza nebaza gundi nebaza pastor bambelera wonyo misomo jange kale na asemba yo tata wakubaddu salamu bakusembya yo nga kizibu uli mwavu ombaka atukubiriza abana abobuwala okubakusukulumya kubana abobulenzi Abu Bakari namubuza lwaki bonna sibaana nemugamba nti abaana balina ebyabwe ebyenkisa ab'obuwala byatasobola kugamba muzadde we musajja lwatu mubawe ssente nga za njawulo bwajjanga nakugamba nti njagala emitwalo kkumi toyomba balina embeera zaabwe ze bagendamu eza buli mwezi zatajja kusobola kunnyonnyola nagamba daddy mpa emitwalo kkumi noyomba novuma Umwana nagenda nga ine 15 mwana wa senior 4. Ali mu banne afiringa smallo. Natandika okwoleza abalenze engoye, afune engoye zikula esende zikula padi. Bagenda mukwana nga gofu sensonga. Umwana ne bamugoba nazunga mukuba wiki namba anonya bitabo bisatu, mtabulicha ni mupaka imiride. Umwana ne bimutama natandika obuyayi obwavu. Ensonga ziri mwenda ezo zensobodde bba waako nga mwagala tufuna abaana abalamu lwana nnyo olwanisa obwavu abaana bali awanneyiba oddeeka ssaawa ttaano abaana tebaliimu n'okonko n'ennyumba nga baana talyakunyega obadde oli awo sala n'abanaga ani atuwogganira nebabuza obadde temumpuli obadde tukuwuli oyagala ki nebagulira ekizibu noyingira obuuza oli mukisenge waliwako okulya kotaleese obwe bwavu buleetera abaana okwonooneka buleetera abaana obutakulabawo allahumma salli wasallim ala muhammadi wa ala ali muhammadi kama salaita ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidun majid وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين منهم ابو بكر وعمر وعثمان وعلي وان سائر الصحابه المرسلين ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم ربنا لا تجعلنا فتنه للذين كفروا